nange nali nkikozeeko naye olwokuba nti we nakikolera tewaali bannamawuli nasituka nga ngenze kololo ng'emyoyo gintumye ngambe Pulezidenti Museveni akyuse oulanya amuggye ku bwasipiika bwaki bwa Paalamenti nga ntumiddwa mu ddoboozi nga liŋŋamba tigenda obagambe nti oulanya ye yajja okulanya nti ekyo ekifo si ky'abasajja bwe tuba twazzeeyo mu buwangwa n'ennono obuwangwa n'enno bugamba nti omusajja talina kkulira BMP kubanga togenda mu MP omusajja mu Uganda ya kakati ngezeeyo ku buwangwa n'ennono talina kkulira kifo kiteesa nsonga kubanga tagenda mu ki mu nsonga n'olwekyo olutalo luno oluliwo lwa bya buwangwa naki na nnono kubanga abaganda bamaze ebbanga nga bagamba neebalamye mayanja kakati gwe woba weebalamye mayanja akadde bange mwena mwena abazze wano nga bannamawulire amannya gange katongole Moses butanyweke ng'ani musajja muweereza na nnono muweereza na nnono mu buweereza bw'abatembuuzi oba obw'abacwezi oba obw'abanyolo kitala n'olwekyo mbadde nze mu kkooti olw'omwana omulenzi ono avunaanibwa okufuula Ssaabasajja naye nga mbadde nze ku sayidi ye kituufu mu Uganda tulina obuwangwa neki n'ennono obusobola okwambala ne bukozesa ekyo kye bwagala bwe ne buddawa ebbali n'olwekyo nsaba gavumenti eya wakati awamu ne maama Fiina awamu n'obukulembeze bw'emmengo bagire tutuule olwa Uganda yaffe awamu ne maama Buganda ennono ekutte wansi ne waggulu egenda kukozesa abantu ensobi nnyingi ziswaze n'abakulembeze baffe mu buwangwa ne mu gavumenti n'olwekyo nsaba okutegeeza kwampuliriza nti olutalo oluliwo lwa bya buwangwa naki na nnono n'omwana oyo bamubuuza ebibuuzo naye talina kyakola ki kyamanyi nga bwe mmanyi obuwangwa neki n'ennono kubanga nange nnono talina kkulira kifo kiteesa nsonga kubanga tagenda mu ki mu nsonga n'olwekyo olutalo luno oluliwo lwa bya buwangwa naki na nnono kubanga abaganda bamaze ebbanga nga bagamba neebalamye mayanja kakati gwe woba weebalamye mayanja ye agenda mu mawanga amalala n'akulumba n'olwekyo mbadde nsaba gavumenti eya wakati awamu n'obukulembeze obw'emmengo tutuule mbawabule kubanga nze katongole nze ntongoza ebikoze eki ebiwedde mwe ku bannamawulire mugende mugule oluyimba lw'abastudenti buli katongole abayeddira nte ne bwemutuma mu lugavendu gw'omugwako n'olwekyo gwe muwuliza munnange oba mulabi munnange oba gwe atambula n'ebyobuwangwa n'ennono naawe weegayirire ekintu kino kiyinza okukkiramu kati ku ssaawa eno kiri ku munnaffe ate atali wawano mu Buganda ennono ekukozesa mayanja asobola okwambala kibuuka asobola okwambala junju asobola okwambala ne kiwanuka n'olwekyo nsaba bakama bange bonna bonna mu ntikko mu gavumenti eya wakati awamu ne mu bukulembeze bw'emmengo naddala maama Fiina maama Fiina ensonga eno ekkwatako noonya nange nkunoonye otuuse obubaka naye Uganda eyimiridde ku remote.